Jacob Omutuuze wange okulaga nti naavu agirimu era wagiguddemu by'asomesa abantu ku leediyo ekiro ayongedde okubyolesa mu lujjudde mu public n'omukyala Doreen Nasasira by'asomesa abantu mu laavu ku KFM ayongedde okuba ng'abiraga ensi nti asobola okubikola bano olunaku lwaleero bwe twakamala okubamanya nti baagalana naye nga mukwano gwange omu ku badde bakola nawe ffetwa tewabimanya dde yali yabingamba dda ti munnange babeekwana naye tobyogeranga bajja tutabukira so finally ensi yamanya nti Doreen Nasasira ne Jacob we bali era Jacob olunaku lwaleero atutte Doreen Nasasira mu chachi n'amwanjulayo eri Pastor Bugembe naye n'atupostingira kano nti your life may not be going the way you planned but but it's going exactly the way God planned it. God owns your happiness, so don't look for it far from Him. The beauty behind loneliness is that you find out that to survive, you don't need anymore but God. Yebaziza Katonda olw'okutuusaako omukyala omulungi ono amanyikiddwa nga Doreen Nasasira. Doreen Nasasira ono muwala minisita bwe nkimanyi. Ndoza jingiria jyo Nasasira like etata ono omuwala. Sente ayinamu era obulamu we buli n'omukono we guli. Bano bateekateeka kwanjula anytime from now. Twalira b'okwanjula kwa chairman we bunnamwahaya omukulu Jacob ne Doreen Nasasira. Twandikulaba anytime from now. So lyasiza mwanjule ku public ojibe saze ne Lwasa Mpijja. Omukulu wa Sakawesi Emmanuel ne basobola okuba ng'ekintu bakiyagalira mu kale. Nze basoma n'embeera mu mera.